Polika sana junior school mugombola nyende mukongwe mu kibuga Masaka yakutte omuliro era abaana musanvu be bakakasidde olwaleero nti bafudde olw'enjega eno songa n'abalala bangi bajapoja n'ebiwundu. Lino lyessomero ly'okuna mu bbanga lya mwezi gumu gwokka okukwata omuliro oluvannyuma lwa St. Teresa Girls School Kisubi, Kamuli Secondary School ne St. Pius Primary School Kitintale okukwata omuliro. Okusinza ku akulira poliisi erwanyisa omuliro mu ggwanga Joseph Mugisha, obuzibu buno buvudde ku bannannyini masomero okulema okugoberera amateeka agassibwawo okuli okusaba obukiiko obugoberera ensonga eno okuggya ebyuma amadirisa g'ebisolo by'abayizi n'okusaba obukomyi obw'enjawulo ku masomero. Okusinziira ku poliisi, omuliro mu masomero gubadde gukendedde nnyo wabula okuddamu okubalukawo kisaga obunafu ku nsonga eno. Mugezeeko okulaba nti mwongera okusensitizinga abaana abayizi mulabe nti mukontrolinga abantu abayingira n'abafuluma mu masomero gammwe. Mulabe nti ne teams zetubagamba okuteekako nga stand by teams ezisobola okudduukira singa wabeera wazuuliddwawo obutali butebenkuvu nazo zibeere ku stand by nazo zibeere nga weziri. Kati poliisi erwanyisa omuliro mu ggwanga eyabazinya mooto eyagala minisitule y'ebyenjigiriza n'abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu batandika okuggalawo amasomero agatagoberera amateeka gano okutaasa abayizi. Okunoonyeza kulaga nti ebitundu 8/10 ku muliro ogukwata amasomero gubaayo muteeketeeke eyate kuva ku masannyalaze ng'abasinga bwe balowooza. The supervising ministry, the Ministry of Education, the supervising agencies, local governments, ziri everywhere, they were setting other standards, they were sobola immediately okuintervening nga bagamba kati lino tuliganye okuggulawo olw'okuba tirina kino na kiri. Akulira ekibiina kigatta amasomero g'obwannannyini mu ggwanga ki National Private Education Institutions Asado Kirabira agamba nti bagezaako okulwanyisa obuzibu buno kyokka bakyalina okusomozebwa okw'enjawulo. Tutunuulira Ministry of Education n'okuyigiriza abantu biki ebyetaagisa okukolebwa n'olukusa n'okumonitaringa amasomero n'okuteekawo okuyigiriza ku miriro gino fire safety and security in the schools obuvunaanyizibwa bwa ministry n'okubyongera mu kalichulamu ya Uganda. Kakati ate ne tutunuulira fire brigade nga department enkugu mu kuyigiriza amasomero n'okugateekateeka engeri gye gasobola okweteekerateekeramu emiriro gino eyo nayo tekoze kimala mu masomero. Wadde amasomero agamu gagezezaako okutereeza embeera poliisi egamba nti wakyaliwo obumulumulu obwetaaga okutereeza okulwanyisa ekizibu kino kyokka abasajja abamu banenyeza nnyo bannaabwe okusaba n'abato mu bisulo n'ebirabira obuvunaanyizibwa bwabwe. Naye omu atasobola na kwetaasa ye kennyini ate omutwale mu boarding nze ndowooza nti nawe abazadde tweddeko tusobole okulaba nti tukuza abaana baffe nga tutwala obuvunaanyizibwa bwabwe tuleke tuleme bo ate basomesa. Ti abazadde bali bize baagala okugenda okukola, baagala okunoonya ssente, bali mutala w'amayanja, bali eno n'eri. Kakati ate ne tubeera n'amasomero aga primary ago okusinziira ku nteekateeka gaali tegateekeddwa kubeera mu bisulo okusinziira ku nteekateeka y'ebyenjigiriza. Okunyonyoka ensonga eno tewayizzaamu n'engini ya Godfrey Ssemwanga omukugumbya amasannyalaze n'atubuulira nti omuliro gw'amasomero oguliwo ensangi zino gusobola okwawulako mukoleeze n'oguvudde ku masannyalaze. Ono agamba nti obudde omuliro gubalukirawo kikulu nnyo ku nsonga eno n'okumanya ki ekyakuviiriddeko okukwata ekizimbe. Amasannyalaze gakwataka olw'eggulo paka ng'abaana ku peak hours bwe bagakozeseza paka ekiro. Bwe tutuuka ku ssaawa 6 ogw'ekiro amaaso tunule ku kirala. Ono era alaze obunafu obw'amaanyi okulokozesa bakamyufu abatali batendeke waya ez'ebicupuli ezikatateka Uganda n'okulema okwekebejja ebizimbe nga bwe kiragirwa mu mateeka g'ebyenzimba. So bakola wayaringi asobola okubeera eyakola wayaringi nga yakola bubi ekyo kisobola okuleeta omuliro. Waya ezitalina za quality ennungi insulation enafu gwadyuwali zireeta omuliro mu kizimbe. Enkozesa yennyini usage y'abantu baleseemu ebintu bino bakoze eki eriyo n'ebbalubu nga nazo zitriggeringa ki omuliro n'ebwatuka yokka yokka omuliro negukola ki ng'eyaka n'ebwatuka n'eyokya ebintu. Kikyali kizibu nnyo okumanya kuba ettuufu erina okuyitibwamu okulwanyisa omuliro mu masomero anti wadde omuliro gututta obulamu bungi gavumenti ekyalemedde okusalawo ekituufu kyerina okukola n'okuwasa amateeka mu masomero. Robert Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika. Webale Robert Mwanje, kansala wa ekibiina kya National Unity Platform Sega.